Okola kyamanyi muganda wange gwe wenne yeekumidde ku mukutu guno amanyi omumbejja Aisha Nassolo nkukulisa ye yonna gy'okakalabiza munnange emirimu gyo gwayita mbizibu ebyenjawulo nkugamba nti beera mugumu kyonna kye kiri kijja kugwa ate naawe atuse ku buwanguzi obw'enjawulo nkuyozayoza muganda wange we yasubscribinga ku channel eno wakola kyamanyi nnyo era tulokalire tujja kwejjusa nawampulira omulundi gw'ogusookera ddala muganda wange subscribing okwate ne kade tusobola okubeera ngati munnange tutambula. Munnange nze ndiwo okubeera nga nkusheyalingira ko ebintu ebyewunyisa mu nsi ate nga munnange byaliyo si bijingirire. Nabadde wano munnange eggulo nga nkunyumiza emboozi y'omukyalo n'Omuzimbabwe eyasalawo okubeera nga ate ye akakkana ku batabani be basatu ne yeetaba nabo mu nsonga z'omukwano era bw'atyo gye byafundikidde nga bamusindise mu kkomera gy'agenda omala emyaka 16. Kaakati nno leero munnange nzize nkutuuseeko ate abakyala bano basatu mu nsi ez'enjawulo bo abaasalirawo ddala okubeera nga bafumbirwa batabani baabwe be bakera ku makya ne bazaala ate munnange nno ne babazaalamu n'abaana. Ennaku eziyise emabega waliwo emboozi y'omukyala eyali ati etambula ng'ono nno omukyala munnange ava mu ggwanga ery'e Nigeria. Omukyala ono ye yasalawo okubeera ng'afumbirwa mutabani we era bw'atyo n'amuzaalamu n'abaana kino nno aba Nigeria we baakiwulira baawuninkirira ne bagamba Katonda wange naye ng'ate mu butuufu kyaliyo. Wabula ng'ate ebintu nga bino we tuddako mu mawanga gali ag'abazungu munnange tebyewuunyisa era bino ebintu biri common nnyo eby'abakyala okubeera nga bafumbirwa ddala batabani baabwe be baazaala era munnange ne babazaalamu n'abaana n'abasajja we batyo bawasiza ddala bawala baabwe ate munnange ne babazaalamu n'abaana. Wabula nga kino kyewuunyisa nnyo ate we tudda mu mawanga gaffe wano ag'abaddugavu mu butuufu kyewuunyisa era kyewuunyisiza ddala era we tulaba omuntu akikoze mu butuufu tekirema kubeera ng'ate kituwuninkiriza. Abakyala abafirika ennaku zino nabo beegumbulidde omuze gw'okubeera ng'ate baasalawo okubeera nga beetabira ddala mu nsonga z'omukwano n'abaana baabwe be baakera ku makya okubeera nga bazaala. Waliwo n'omukyala omulala okuva mu ggwanga eryo ery'e Malawi. Ono nno naye yasalawo afumbirwe mutabani we olw'ensonga nti munnaye yali amwononeddeko ssente eziwerera ddala ku misomo gye era nga yali tayagala mwana ono okubeera ng'awasa mukyala mulala anyumirwe ate entuuyo ze omukyala ono ze yabonaabonera nga akola ki aweerera mutabani we ono yali tayagala mukyala mulala kumufumbirwa anyumirwe ebyo ate munnange ye bye yasiga bw'atyo n'asalawo afumbirwe mutabani we ono. Ku bakyala bano abasatu gwentandise naye ye mukyala ayitibwa Memory Njemani. Ono omukyala Memory Njemani nzaalwa ye Malawi era munnange yasalawo okubeera nga afumbirwa mutabani we gwe yakeera ku makya ate munnange n'azaala era mu kiseera we yafumbirwa mutabani we ono omukyala Njemani yali atemera mu myaka 47 wabula ate ye mutabani we yali atemera mu myaka 3 egy'obukulu. Ono agamba nti ekyamuleetera okubeera nga afumbirwa mutabani we kwe kubeera nga ate munnange yamusaasanyizaako ddala ssente eziwera mu misomo gye ssaako n'okubeera ng'ate amubeezaawo ng'omuntu era yali agamba nti yali tasobola mu butuufu kigumiikiriza kubeera nga mutabani we ono kw'ebyo byonna ebirungi bye yali amutuusizzaako asomye amaliriza afuuse omuntu ow'obuvunaanyizibwa mbw'ate awasa omukyala omulala ye ajje anyumirwe entuuyo z'omukyala ono ze yasobola okubeera ng'ate munnange akola ki abonaabonera era bw'atyo yasalawo okubeera nga afumbirwa mutabani we ono. Okuva mu ggulire eryesigika wali okuva mu ggwanga ery'e Malawi omukyala ono Memory Njemani yabategeeza nti munnange naye ononera ssente mpitirivu nnyo ku mutabani wange ono era n'ababuuza nti lwaki yandibadde aleka omukyala omulala okujja ate munnange okunyumirwa ye bye yabonaabonera era bw'atyo omukyala ono yakomba kwerima n'abategeeza nti nze Njemani sisobola kukkiriza mukyala mulala kunyumirwa ntuuyo zange era bw'atyo yabategeeza nti y'ensonga lwaki yasazeewo okubeera ng'ate munnange afumbirwa mutabani we gwe yakeera ku makya n'azaala asobole okubeera ng'ate munnange anyumirwa ebibala by'entuuyo ze. Eby'omukyala Memory Njemani tebiggwa malojja wabula nga katugende ku wookubiri ayitibwa
Betty Mbereko. Mu mwaka ogwa 2014 embozi y'omukyalo ono Betty Mbereko ngonono munange nzaalwa ye Zimbabwe. Embozi ye nayo yawuninkiriza ensi abangi beewuunya olw'ekyo ate munange ekyali kigenze maaso. Ono nno nga yafumbirwa mutabani we ate mu kiseera we yamufumbirirwa yalina n'olubuto lwa mutabani we yennyini gwe yakera ku makya n'azaala. Mu kiseera ekyo omukyalo ono Betty yali atemera mu myaka 4 ate nga yali amaze emyaka 12 nga nnamwandu. Yasalawo afumbirwe mutabani we Faraye Mbereko eyali atemera mu myaka ate munanga 23 egy'obukulu. Era omukyalo ono Mbereko mu kiseera ekyo nga yalina olubuto lwa myezi 6 okuva mu mutabani we yekennyini gwe yakera ku makya n'azaala, baasalawo ate basobole okubeera nga munnange beewasa. Era agamba nti yasalawo okufumbirwa mutabani we ono kubanga yali tayagala kubeera nga ate munnange afumbirwa baganda ba baawe oba bayite balamu be, bwe yali tasobola kubeera nga abafumbirwa yadde nga bali bamaze ebbanga ddene nga baagala okubeera nga ate munnange bamuwasa. Omu ku bo yali amaze ekiseera nga yagala okubeera nga ate munnange amuwasa. Era bw'atyo yategeeza ab'okukyalo nti omukwano wakati we ne mutabani we gwali gumalidde ddala emyaka 3 nga bali mu mukwano ne mutabani we era nga kye balinze kimu kwe kubeera nga ate munnange beewasa. Okusinziira ku mawulire okuva ate wali mu ggwanga ery'e Zimbabwe, omukyalo ono yabategeeza nti munnange nammwe mulabe, maze ebbanga ddene nga nkuza mutabani wange ono, mwononeddeko sente nnyingi nnyo, teri muntu n'omu mu famire ya bba wange annyambyeko kubeera nga ate munnange nkuza omwana ono. Lwaki nange sifumbirwa omwana ono n'esobola okubeera nga ate munnange nange ng'anyulwamu? Era bw'atyo yababuuza nti ku bbanga lyonna lye mmaze nga ntoba n'omwana ono kati essaawa eno muŋŋamba nti nkola kikyamu, kubanga munnange bo baali bamunenya olw'ekyo kye yali akoze nti kino naawe tekisaana, tosobola kubeera nga ate munnange ofumbirwa mutabani wo. Wabula ye yabategeeza nti omwana ono mbonyeebonye naye teri n'omu annyambye, kale nange muleke nsobole okubeera nga nfumbirwa mutabani wange ate munnange nnyumirwe ku bibala by'entuuyo zange. Omutabani w'omukyalo ono Faraye Mbereko ate ng'erudda munnange bbaawe naye bw'atyo yategeeza bannamawulire nga bwe yali omwetegefu ennyo okubeera nga ate munnange awasa maama wo ono. Era bw'atyo yabategeeza nti alina n'okumalayo ate munnange ebintu taata we by'atasobola kubeera ng'amalayo. Anti yategeeza nti mu kiseera taata we bwe yagenda n'ayanjulira maama we teyamalayo bintu bye baamusaba, kale munnange omwana ono nga ye yamu okubeera nga agenda kuwasa nnyina ate munnanga asobole n'okubeera nga amalayo ebintu ebyo bye baali bamusabye, baali basabye taata we oba giyite bride price. Era bw'atyo yabategeeza nti nkimanyi bulungi nti taata wange teyamalayo bintu bye baamusaba, kale bwentyo ngenda kuwasa maama wange ono tusobole okubeera nga tetumalayo n'ebintu ebyo. Era bw'atyo yabategeeza nti ye takirinaamu buzibu kubeera nga gano amawulire bagatambuza ensi yonna n'egamanya, kubanga ate bagenda kusobola okubeera nga ate munnange bakubaawo n'ezzadde. Anti nkutegeezezza nti mu kiseera ekyo omukyalo ono yalina olubuto lwa myezi 6 era nga munnange lwa mutabani we. Era bwe batyo ab'okukyalo bakomba kwerima ne babategeeza nti ku bibiri balondeko kimu, okwewasa bave ku kyalo oba okusigala ku kyalo, naye ekikolwa ekyo eky'obugwagwa baleme kubeera ng'ate munnange bakikola. Era bo baasalawo olw'omukwano omungi munnange ogwali wakati w'omukyalo ono ate munnange ne mutabani we, baasalawo okubeera nga ekyalatistiko bakivaako naye nga bo bagenze basobole okubeera ng'ate munnange beewasa era babeere mu bufumbo waabwe. Munnange nga maliriza omukyala Betty Mbereko ate kanzire ku wookusatu ayitibwa Veronica Roche, ng'ono nno munnange atemera mu myaka 47 egy'obukulu era nga nzaalwa ye Nigeria wali munnange ate ku muliraano. Ono nno gwe tulaba essaawa eno alina olubuto lwa mutabani we, mutabani we ono ng'atemera mu myaka 26 egy'obukulu. Era bw'atyo ye yategeeza nti ekyamufunisa olubuto mu mutabani we kusobola okubeera ng'ate munnange afunira bawe
bawe omwana kwambu munaye bali bamaze banga nga banonya ne bawe omwana naye ngo omwana abuze so ye kwe kusalawo ate munango omwana amunonyeze ddala mu mutabani we anti munange nakasayi kabake eko kennyini nga kakwataganira ddala n'akabbaawe era bwati omukyalo ono yeetaba mu nsonga z'omukwano ne mutabani ono w'emyaka 26 era bwati omunange n'amufuniramu ddala n'olubuto era wekyogerera omukyalo ono ali lubuto wabula bbaawe yasalawo okubeera ng'ate munango obuvunaanyizibwa buno abugaana oluvannyuma lw'okubeera nga bino byonna yabitegeera nti olubuto lwalina ate munange lwa mutabani waabwe era bwatyo yamufuumuula n'amugoba yeeyongereyo nga tasobola kubeera ng'ate munnange abeera n'omukyala omuwumba tuutu ng'ono kale munnange ebyewuunyisa byebyo mu nsi simanyi oba enkomerero yeetuuse simanyi oba kiki ekigenda maaso mu nsi wabula ng'ensi yo muganda wange eyonoonese nkusaba like nga vidiyo eno komenti nga ggwe kiki ky'oteesa ku bino eggulo kye wawulidde kya mukyala ate munnange yakakkanye ku batabani be basatu bombi ng'ate baana bato mabujje ne yeetaba nabo mu nsonga z'omukwano bano nno bo basayirawo ddala bafumbirwe batabani baabwe ate munnange ne babazaalira n'abaana kiki muganange ky'oyogera ku nsonga zino ensi eragawa ensi ng'eyonoonese nnyo ye abaffe bino byetukola ebyokubeera nga tukoppakoppa embeera z'abazungu kuba bino byonna byonna gye bitandikira eyo obwononefu buno bonna bonna gye buva bannaye incestism ekigambo incest kibi nnyo tekikkirizibwa mu Quran kebe Bible incestism it's one of the sexual immoral acts that are prohibited tezikkirizibwa okubeera nga mu butuufu omuntu yenna yenna weebaka n'omuntu gw'olinako oluganda omwana omuwala tokkirizibwa kubeera nga te weebaka ne taata wo taata tokkirizibwa kwebaka na mutabani wo maama tokkirizibwa kwebaka na mutabani wo okitegeera olaba just weebaka na wa luganda lwogwolinako ka luganda lutini naye ekintu ekyo nakyo tekikkirizibwa naye ate olwo omuntu oyakeera ku makya n'akuzaala tubuyite ki omuntu akoze ekintu ekyo mu butuufu obwongo bwe buba bukola bulungi omuntu oyo aba aliko kikiki aba sitaani nga yamwambadde oba yabasazeewo okukola bimunyumira muganda wange naye nga ebintu by'okubeera nga tukoppakoppa embeera z'abazungu mu butuufu kigenda tusuula wabi nnyo abantu batandise okwenyigira mu mize egy'enjawulo abamu bali ebisiyaga abamu kati batandise incestism batandikidde ddala kwagala bantu babazaala na bebazaala abalala batabeetunda byonna byonna ebyo byonna byonna ebigenda maaso all those sexual immoralities byonna ebigenda maaso bannange biri prohibited biri prohibited tebikkirizibwa ebyo ebikolwa si bya bwakatonda bivumirirwa mu Bible sakati munnange ne mu Quran si bikolwa bya bwakatonda bikolwa bya sitaani awedde emirimu kale baganda bange twekuumire ddala abazadde mu bulirira abaana bammwe ebintu nga bino bannaayi tebabyesembereza emikwano gyammwe mugibuulirire na buli omu gw'osobodde okubeera ng'ate munnange otuusako mu meseji yo gw'owulidde nga kino ekikolwa anaatera okukyesembereza kimwewaze bannange kibi kigwana wala mbagala nnyo mbagalira ddala abankuumire atakuumira mpeera sigadde nze omumbejja Aisha Nassolo subscribing tusobole okubeera nga te munnange tweyongera okuyiga ebintu ebigenda maaso mu nsi eno kuba ebyewuunyisa byo bingi nnyo ate tebiggwaayo okyabiwulira era okyewuunya nnyo ebigenda maaso ku nsi kale munnange toseetuka.